Yes, PROJOURN Media atumutu olunaku olweggulo ekyatuse ku Muhoozi ne ttiimu ye balifa bakirojja balowooza nti ensi yabategeera nga bwe yategeera Bobi Wine naye olunaku olweggulo wabadde kye bayita okuswaluka omukulu bebe cool ate buli omu gwe yabadde yeesiguliddeko nga bagamba tuleese omunene omuyimbi nakinku era abantu bagenda kuyiika bayitirivu banirize Muhoozi nga bulijjo gwe bakikola ku Bobi Wine naye ate mwatu kabaale gye babadde teri n'omu yaseguse mu Western Uganda teri n'omu yavudde mu kifo era nga abantu abamwaniriza babadde baboda nga balinga bataano mu mbeera eyo abantu batandise opostinga ekifaananyi ne kisaculatinga ku social media nga bageza kugamba bebe kulu nti sayizi gye yeerijjamu ate mwatu tagisobola ne Muhoozi bino byonna bye bateeka abantu mu kisaawe ne batandika okubasomba ng'omukulu bbalamu wakola tiyo byonna buli omu yabimanyiira era twalabye ekiro olwatuuse bebe kuna postinga ka video ng'olwo bajjudde naye nga ekikulu kyabadde nti bano bbalamu asiba abasomba mu bibaasi obaleeta mu bifo eby'enjawulo Muhoozi waba agenda okukolera ate ralizize naye okuswala okwabadde wejjo mwatu tebakulabanga kubanga badde bamanyi amaanyi bebe kulu gayina agenda sika enkumi n'enkumi z'abantu naye abantu basigadde ku byabwe ne bagamba ffe tuli bakoowu mutunyumiza ttiimu simanye MK balowooza Bobi Wine byakola abantu beeyiwa ku Bobi Wine olw'omukwano gwe balina gy'ali naye si bintu byakaka si bintu byafoosinga kyekola kyokka PROJOURN Media.